ngo bagamba oyogera oluzungu oluli bloke ne olufu ngojerega abasajja baffe basajja amekabo yenzeko mu Uganda oba wota malaka baffe bamalako olinga gwagamba nti gotusulire waffe gotuwanikira amagulu ababa batamalako bwa muto mweteganga muno onya simanyi nafuna mu Nigeria simanyi nantujja mwawukuka date mukyawulira mmwe temukyayina mu samudondolo n'okugosobola kuwulira olinga kino kiriko akajiko bakasekuzo mulekera ojeregere basajja bana Uganda n'okujerega basajja mudibiye muwumbe bantu mmwe basajja bana Uganda kubajeregerera watola no bera Nigeria bo yagala yise midondolo minene ojagala jeti kajisi bakinywa bucyango jeti kataweza nga rusekesero yagala mulekera okujeregerera nga abantu man nagwasa naye mu Uganda naye oli kumujeregerera buliro lengaza omusajja mu Uganda obolengeza bawo goswa naye kubanga watu waida mu Kiganda mbo basajja bana Uganda kyekimvayo okwogera because bange mu Uganda I'm proud to be a Ugandan ate I'm proud okubanga no musajja mu Uganda chenja wachimuliko chichimuntu musajja musiramu teba wome wowe samba wo maruno sajja musiramu akwera biza nebizibu akutwala ebizibu ne werabire bizibu hey abatawomera mu nkwase nako aba musone bani bananga abantu abatawomera mu ine nako nga wasanze wano muntu atamanangi mu maja kuvuma mu ngoma nyanto ya sura yeka aludo samula nga mutuvuma nena wamanyire busungu bungi sibanenya mulekera ovuma basajja baffa bana Uganda esoka basajja baffe bakuta emiwogo bali amayuni bali amatooke bali ensujju enkenene omusajja n'obaana omusajja nga tomwanga kunva ndiirwa tomanyi nsugga tomanyi bugga tomanyi nakati tomanyi nobeerawo onogamba nti anda kuba n'amaanyi obadde yagala kujetikka bakujimi wojibuje wakamira ojimanyo muwendo osalo jigatta obugasigwe neno yimirira mu kamera kani imagine sasira abana bo wadde gotewe sasira abana bo okolimira mmedi kugwa nembera ndi yakwana munne sigwa yagala kumpi omukwata obukwasi omuntu yenanga ali akujjeka ngo ino sigala bwerere nga wazali banga nenye ko lusta kyasola kola just respect them mun respecting media kwambula wenengo inaziteka wali nakola banakapama kitegeza sira bansonga lwaki omujeregere mu bantu ndokusanga mbedi singa nasanga embwa nyingi nnyo embwa sobola okukosa sex ne kumazisa lwaki okwata omusajja gwaliwe basena ye mu buliri n'omuntu sakwa kusanga mbedi singa nasanga mwe that is bad oli you my sister naye bigambe bimubirikanga tukula bulina kutukuze emyaka gyo kuvuma jagwako dabe twabyenenya ense muvinga waliwo bigambo byogenda okera kumanja nga tukyasobola kubizayo nga newo tunabutunza kigambo kibayogera gwe kenyini katambika tuka kadda ne kajja wo inota n'owulira ng'oziira nga tosobola kawuliriza because ensi ekyuse kitawo muna Uganda mwava mu yakuzaala mu kasolo k'abana Uganda mama wo muna Uganda still ovuma abana Uganda olebeza ote basajja bana Uganda nga ne kitawo muna Uganda kyogamba teyayimanga wandi badde ajja ku nsi nedda muganda wange bino byakufumintira si byakuyomba kyannumya nnyo lyensonga lwaki mbadde nina okukigambako okimanye era kyemmanyi nti okitegedde tulekeraawo okwenafuyanga bye bigamyo gamagalafu ogenda maaso tulekeraawo okunafuya ebintu ebyaffe naddala ebintu ebyaffe nolaba ekintu ekyaffe tayo gye bakola mu Uganda tojagala n'owanuza gyotamanyi bagikwedde na buwangazi bwa bbanga kibagikoze muki ensi neekuwadinga gwe muna Uganda tosobola kwewagira gwe muna Uganda toyagala bintu byo kati ongamba basajja bana Uganda mbu simanyi oyagala bana Nigeria gwoso naye mu Nigeria oyagala gyakumira bakupakire kiganda lumu oba oyagala gyakufa najo manyi singa gwe bakutada nga oli retired kubanga tokyawulira ne bakuteekamu omugulu mulamba omuntu newakuteekamu mutwe nebibegabega tokyawulira osobola okyawulira gwe okyayinayo akantu kowulira kanugusa gwe oyine wakuteekayo omuntu ogamba bbe wazira okyawulira ki ebintu ebimu tubirekenga okufuma medimbo wasinga wasanga embwa kyemmanyi alina kyakugattako era mu bantu bonna lwaki wasinkana oyo there is something reason why n'olwekyo okumujeregera okumwenkanyaawo
tekyabadde kirungi totyobola muntu kwenkana abo muntu oyo alina abantu be tujjeko emikwano networking soso kapito tumusse lwa nsonga ki kati media alina abantu be alina bakyali be alina ba blood be abantu batandika okutwewala buli olumbagano omuntu ngoyo nga takuvuma ngo medi si musajja muyombi teyasoma abasoma bali wakisu agenda nabo gomu atasoma mama asobola okubba obuwumbi bwa $1 n'atasoma nga n'abasoma boyagaddeko tosobola kuzibba mu respecting teyasoma singa nasanga please ate onovuma ngenda kuvuma sikuvuma njogedde bwogezi naye singa kakutana novamo n'omvuma aya nja kukwambala ate nkumanyi Madubala kakanya akamanyiro Madubala kendeza akajanja nze nabakowa onvuma bonsanga mbatu no pretending nga nkugulire emmere oyenjera wale wajaluna efisa ku maswani gyolya Madubala nvaako ate va katabo kange amu yakuwa obutabo bakuwana t-shirt sekayasini tomana je ziba wazisimuza tozambala akatabo kutomanji okaleka bonsanga nakange notandika okuyayano yasamirira. Please Madubala, respect me. You just give me a break, leave me alone. I'm not your friend. Nzeno ndi bad subject mukwano abantu amungena nembaga mati am a bad subject nemulowoza nti ndi mwangu omumosongolere ebinye bikufananga bena byazikula abafu nvaako munango baba kwenda luddawa wasamira lubale omwavu ngena mama fina akusibire lubale wasamira lubale omwavu ate wesibe makanzu g'abasiraamu tereza empawo z'ekika Madubala tereza lubale wewa mwenvaako va kutamale mirundi junior onsanze oyogera kutamale mirundi junior nze sina kutamale mirundi junior era wakuwala mpana nkuvuma gwo mulangidde emmotoka mirundi golagawa sohaba olagawa mukukimani topamayo topama olula ate lagawa tayogera tambula butamza lagawa baba memba japameyo yamutere embwanze Madubala please Madubala oboganya okwebulirira nvaako mirundi singa kuvuma va kutamale junior aja kuva atolabanga ngoina wajja bimere byolya junior agenda kuvuma na Uganda ekuleme yajiremye wano muyiwandusu naye junior ajja kukuvuma kwa mye Uganda toina wadde mupira gwe motoka wadde wirusipanda kale wadde ekigaali ekivuga ebikasasiro tokirina oli ku motoka ya junior ovuma junior onvuma Madubala weewumuze munnange nviirako ddala Madubala wasooza sente mu bantu nosooza sente otusibyeko mama wafuna kasimpa fena tulina abazadde buli muntu yava mu nnyina naye gwe ofuke mama onomufuula ekiwe n'enyama zina buli muntu alina abazadde ate buli muntu ayagala maama we tewatagala maama w'omuntu tumuwa ekitiibwa naye watembeya maama we ne bamujja ne value watwala kingisa na mama ose mama fina yakuwa milioni esuka mu 2 lwako bannayuganda balabako ezo milioni 5 wafukira mama fina ekizibu nga mugamba kati nyumba simanyi twese mu mbinabina simanyi akomerera simanyi kati ate egenda ggwa simanyi yeetaaga olunyina simanyi yeetaaga simanyi ate empaji simanyi mama fina n'akwongera emudiri gw'ensimbi walemu okubaako kye weekolera wadde okugula ndaweya oli mu bukanza aba abukuwa ku muzikiti simanyi oba wabujja ku musaala gwa muntu simanyi Madubala nzoyo kukubanga gw'owuuba simanyise mu ddondolo gw'omusolo gw'owuuba please zaside ku misolo togezaako kumanya nze nenyinyala olinga kanakana katamiva kagenda kanyenjerako musimanyi nalinga kwana gwe kalenzi gwe nakuteeka wojja nennyoko nemuteekawo temukyalina kye muŋŋamba ate okyabonaabona okyayinjira okyo kimanyi nja kulagana tayawo mpitawo bw'oba kyoyagala nja kuteekako tabo endala nakuvumula ensi yona netegera nembavuma ate mukyaŋŋamba ki wekabakagoba nakamalamu nyoko yayita simanyi principal simanyi akola state house temugamba yitisoke leka nkulage nti nange nkola ya state house kufenani yali akola ya state house omutuufu nembateeka wembateeka nemuvundirawo nemutandika okufeesa nemugenda mukabbo nebasonde bakelivini kayanja ate okyagamba kyensi tolina kyogigamba ozaza senyinyala
nze nenyinyala wenene fese ekulinga ensalo za matako nga nkutwalawa wafuna olwatika olina oluguudo lukulinga enkubo za matako wenna olina ensalo okyafaanani kagwe era obukazi olina kufuna obuntu obusokolemu ebyende obwadibaadiba edda opulitendinga wano abaana b'abantu nti olina abakazi kumba oli muli wa bisiyaga nabo nobuyigiriza okulya ebisiyaga akasemba tekafumbira mukazi munnaako noyo era agenda kufumbira tukimanyi mwenna balina abakazi mwefuna nti mulina abakazi kyokka nga mubikkula buutu abaana b'abantu mbabikkudde buutu nze ate wemba njogera mba nina obukakafu nze nina obukakafu oba omwana yeeyita kabaka bw'atandise dde okuvaayo mu buyina bokwana we balinga nina maloboozi nina voice note nina messages ku namba yo njabba nkukube mu mbuga z'amateeka nze mmanyi kooti mmanyi amateeka nga nkukwana mbuyansaba nze Jennifer gwawunya n'amatu gwe yeyerusa aliko ebizigo nkutwalewa mumanyi musajja yeyerusa bwawunya akapama gwofuuyira mu buliri gwofuuyira abakazi nakulaga dda levo okulene basiru bano boolina okugamba ebyo nakuteeka dda wojja n'ojaawo kati nja kulaga kaate nja kumalayo bw'oba kyonoonya nja kumalayo nze munje mu ntalo zammwe simanyi byammwe munje mu ntalo zammwe temummanyiira onvumidde ebbanga wano buli lunaku ovuma Frank abaho ng'omugamba mb'olina omukazi olina ekikazi nenkusiriikirira nvairako ddala bw'oba wasobya ku nnyoko nga nnyoko kye kizibu kyo nvaako genda nnyoko akuwambulula omwebakeko agende yebambe masanganziro omwebakeko owona omuzimu gukuwuba naye nze ndeka nkubulidde amazima bw'oba wasobya ku nnyoko ng'omuzimu omubi gwakutambaala n'ennyoko mutwale masambanganzira yebambe mu round about omwebakeko ng'enseera bokkakane ogwo musolo gutakuweera oguyingira ogubikkula butu ne gubikkula ne mu maaso nvaako olaba ensalosalo z'olina mu feesi ojja funa endala gye bayita ensalike oba entunuka kati ogiwulira ne bw'osiba akatambala tonyuma wafuna wayawula mu maaso olinga matako tokyagatta ate ensi ogigamba ki nga wayawula nyabo gwe nkumaze sikuzzaako lugalo gye tujja okwesanga omanyiyo fulanka abaho mulenzi gwe simanyi kikuwujja simanyi na kyonoonya mu nsi sirabangayo mulenzi alina ssente ze nga mutegeevu nga ggwe nga musamaavu nga ggwe nkiddamu era ndikodinga fulanka abaho president wa TikTok sirabangayo mulenzi mutegeevu akera kunatya neyekolera bizinesi ne ssente ze nga musamaavu nga ggwe weesiba kubabikkula buutu baagala kubikkula buutu gwe kennyini bakukwana okufa obufe ennyuma bagiyuze olina abawala boogenda okwogeza abaana b'abantu ababitiibwa abaana ba minisita boogenda okuwasa abaana baagala kubikkula buutu ssente zo zikozo zimalidde mu bantu abasirusiru abagwaga batategeera batalina kiddako abaafa tulina abantu abali ku nsiga baafa bagamba mbulira gweyita naye nkubulya empisa ze bw'otamba nabo bw'oyenjera nabo bw'oesibye toyina nsonga kyo kyayoganda oli pulezidenti wa TikTok abaana abatta TikTok balina akakundiri kabale abaagwa eddalo abaafa emirambo jalo n'ekigambo TikTok fulanka oli muvuka asobola okwesimbawo ekasete kebere kabale oba luddawa yonna yonna n'okulya abavubuka banno kubanga olinamu omutima ogw'obukulembeze leadership ekulimu oli muvubuka alina omutima omulungi oli muvubuka ayagaliza wavangayo n'onvuma nga wegase n'abaana abo ng'ogamba mbu nno nsiba abaana b'abantu ku bwereere waguwulidde nawe basibira bwereere mwewabiridde bwereere wagamba kisiba abaana b'abantu ku bwereere nabasomera ekyawandiikibwa kiri eki buli muntu agenda kundozaako bagati ya mukaaga olunyiriri 7 lugamba nti Katonda tasekera kubanga buli muntu kyasiga kyali kungula alotandise okungula ate onnaba otandika butandisi tonnaba katandika butandisi ojja bawulira ojja kubawulira ekisooka obasinga entegeera obasinga obulungi obasinga bizinensi oli muvubuka ategeera kabeere motoka gyovuga batikitoka abasinga bamu
ngojeko mika balaba feri anda bavuga abalinga abayina inamu bavuga buno bumotoka babuyita simanyi duet simanyi babuyita ani nono mu ex wa walukaga kavugo ne yazala mwalukaga yani avuga kakamotoka bakayita ani babuyita bataye kama bade mulangiro omwana ono ekire yakazive bwero ke yaguza ke banja bakayita ani hani busukuta mabuta bati simanyi sukuta aisikulimu butunda aisikulimu ndaba bana bagamba bano babuyita batya Diuzi nange mbwera bidde iba buyitani butambuzo bapadi babutambuza bicho babalita bwaki ku katale babuyita batya ye banange kana wana bana bajja bunti siyenta abana bakatadde wodda siyenta thank you so much ana kampadde assist paso ono nayagala kunya yugati wembwa yange nga ngoswadde Nabano Fienta ama thank you bana bakatadde wa ze motoka zibavuga sipe ate mwenkanya embe ye motoka te mujenkana ono bogenda kuloni no bogenda ji parking awantu parking ebera ya bei kuyabali ekikwesiye mu baana abo ngaje mikwano jeje otambana jo chichi fulaka ngane wafuna ekizibu no bofunye accident te wali mwana bana kakadde kujja wantu wadaine motoka sebo tuke kasese ba wantu tevu era kuvuga longo lute kunone ngudde kwa accident obagazachi emyaka je tuli musijja kwesiba kumiwulenge gya abantu nze nyongero bagamba era baferi abade bakyasigadde batono musigale muguno omwaka next singe na bikongoli jjo mu next year ebikono munyame musigale muguno nze nonya abantu bansinga ko sinonya bensinga sikyabetaga bensinga nako okunsabiriza nako okunyenjererako no space abayo nagisaba nojayo ka lipstick nakasaba nojayo nabakowa